Batamute oba yafa nga zentuukoze. Omugole omukazi yalina ebisirani. Oba baganda b'omugenzi ne mikwano gye nga be balina omukono mu nfaaye. N'ova e Bulaaya, n'ogenda Uganda, n'okuba oba n'okola omukolo ogumenya n'ebitooke, n'okuba ebirayiro ne mukyala wo, ate n'ofa enkeera ku hanemuunu. Omusajja ono Nkubakyeyo ow'Ebungereza battamutte oba yafa nga zentuuko ze. Ebibuuzo bingi. Naye edimiza ebigambo bijjawa anti agataliiko sino. Bannayuganda beebuuza ebibuuzo bingi ku nfa ya Nkubakyeyo mwami Kakooza eyali abeera e Bungereza. Mwami Kakooza kati omugenzi ono mu kifaananyi yava e Bungereza ng'alina ssente ze nnyingi ddala. N'agenda Uganda ng'agenze kukuba mbaga oba kukola birayiro ne mukyala we era ono gwe mulaba. Era ng'alina ne bizinensi ze z'ayagala okutambuzaako. Olwava ku mikolo gy'embaga, olwava mu birayiro, n'asalawo agendeko ne famire ye kye bayita hanemuun bawummulemu. Era ng'enkola y'ekifirika. Naye ggwe okkiriza nti nno omwami ono yafa nga zentuuko ze? Oba mu bantu bano abaamuli close mwalimu eyamanya nti omwami ono alina omudidi? Oba waliwo omuntu gwe yeesiga nga y'abadde alina access ku ssente z'omwami ono? Oba alina omuntu gwe yeesiga okumukolera bizinensi nga mwami Kakooza bwe yajja mu Uganda oba bwe yagenda mu Uganda oli n'amanya nti kaweddemu omugagga kazze mu Uganda ng'eyo ye yali ensulo y'okufa kwe? Ebibuuzo bingi bannayuganda bye beebuuza, naye ng'ate ansa esobola okubeera iye oba nedda ku buli kibuuzo bannayuganda kye beebuuza ku nfa ya Kakooza. Katonda tumusabe atuweere omwoyo gw'omugenzi ekiwummulo eky'emirembe. Bino bigambo byange nga Edi Mezaaya. Oli wa ddembe okubitwala oba obutabitwala. Naye okuva lwe nalaba eggulire lino nga lisaanikidde abantu ab'enjawulo, emikutu egy'enjawulo, agakatonda mugunateekayo nnyo obudde nnoonyereze ku mwami Kakooza. Era ne nkizuula ng'omwami ono yagenda ne ssente eziwerako era n'akuba embaga ye ey'ebbeeyi kuba yayita buli muyimbi abatera okuyimba ku mikolo, era buli muntu n'amusasula ssente nga tazeeguya. Omwami ono n'atuuka n'okugenda ku kyalo gy'azaalibwa n'abeera nti buli muntu yenna abataka bonna babeera satisfied. Kyenazudde omwami ono abadde alinamu ka political ambitions era mbu ng'asima musingi 2026 guleme kumuleka mabega ng'ayagala kwesimbawo ku bwa memba wa parliament. Abaye ekyamufuta ekyamuviirako okufa byali bya bufuzi olw'okwagala okugenda mu palamenti, oba yafa enfaaze nga ziri nnomo oba kwegamba nga ze zaali entuuko ze? Njagala munnayuganda munnange omanye bino. Kituufu waliyo abakazi abalina ebisiraani, kituufu waliyo abasajja abalina ebisiraani. Ng'omusajja bwe yeesowolayo n'agamba ngenda kuwasa Lydia for example era n'amuwasa
aga katonda muguru nga bwataya vuwala asibira mu kkomera obo okufa oluusi okugweddalu biyitirivu nnyo ebintu bwebito biri ku saidi y'abakyala ne ku saidi y'abaami ate ng'oluusi biva ku bikolwa byaffe ife ng'abantu ng'omukyala ono alina be yali asuubizza bagenda okufumbirwa oba omukyala ono nga tannakwatagana ne kakooza ng'alina abaami oba omwami oba omuntu oba abantu be yali akwatagana nabo mu bigambo by'omukwano nga omukyala ono be yasalawo okugenda ne kakooza nga bali banyiiga oba ng'oli yanyiiga mubiwulira bangi ebibatuukako nti nze nnawerera omuwala oyo olwamala okusoma n'agamba sikyamusaana n'afuna ye gw'alowooza agwa mu kiraasi ye. Kati ebintu ebyo bisobola okubeera nga bye byali oba nga byebiri ku mukyalo ono nga bali baanyiiga ne bamubikkulira akabina ntyoke katulabe anti baagala kweyagala ate era kisoboka okubeera nga abamu ku baggaalo fulendi b'omugenzi kakooza oba abawala oba abakazi oba omukazi gwe yali asuubizza okuwasa n'atamuwasa neefuuka disappointment nga bwe yalabye ng'omwami oyo kakooza oba bwe yalabanga kakooza yasalawo n'agenda n'ono omukyalo omulala oli n'amubikkulira akabina n'abeerako byamukola n'afuuka embuyaga era mulabe bangi be basuula eddalu mulabe bangi be batta musibe musoma amawulire abakazi abawala be basangeeyo nga babattidde ku nguudo sometimes bireetebwa ekintu kye bayita disappointment nti edimiza ya nonkole ekyo nga mu butuufu wansuubiza okumpasa era ne tukkiriziganya ewatali nsobi yonna nti oba nkunyiizizza n'osalawo n'ogenda n'omukazi omulala ekyo nno kiyinza okuviirako omuntu n'afuna ettima n'akukola ekikyamu njagala bannayuganda mulabe abantu bangi be bayiridde asidi bangi be batomedde ne bafa bangi be bakubye amasasi naye ng'entabwe eva ku kintu kye bayita disappointment gundi nankola ekyo sibagamba mbunno ekyo bwe kiri naye nze edimizaya nfumiitirizaamu ne neewuunya ekintu bwe kityo ensonga ey'okubiri nabagamba dda nti bonna babbi mu Uganda ne muntuuma amannya akakasajja ku lw'okuba kaakulira mu nnaku ku lw'okuba ewaabwe teriiyo omugagga kati alowooza nti abantu bonna bwe batyo bwe bali mu nsi yonna omuntu eyeekengera awangaala y'ensonga lwaki olaba bakabaka y'ensonga lwaki olaba ba presidents batera okuwangaala kizibu pulezidenti okufa nga muto I tell you okuddako nga yasangibwa ng'alina agalwadde ge naye olw'okuba beekengera nnyo balina obukuumi bungi batera okuwangaala kaakati abantu abalowooza nti bo ba mitima mirungi basembeza buli muntu batera okugenda nga mwami kakooza batera okufiira mu accidents batera okuweebwa obutwa batera okusuulibwa eddalu oba batera okutemulwa sibagamba nti mwami kakooza ebyo byonna ebyamutuukako okutuuka okufiira mu mazzi nti bwe kityo bwe kiri naye nga okunoonyereza kwange bwe kutobe kugamba mwami kakooza yagamba abantu be nti agenda pakwaki naye n'afiira ejjinja mwami kakooza bwe yali ng'agenda
muhane moon. Almost ya buli da buli mukwano gwe. Ebintu ebyo bisobola kuviirako obuzibu naddala nga kuliko ategedde olina mwaka sente oba kwaba abantu b'obuulira nti ogenda ku honeymoon nga kuliko abatali basanyufu nga baali beebaka ku mukyalo ono oba beegwanyiza omukyalo ono oba nga balina enkolagana ne mukyalawo kati bw'obanjulira edimizaya enkya ngenda mitiyana. Trust me, oyi nzo utabuka wali ekibira kye bayita nswanjere. Kubanga, olita kwagala ng'oli mulamu. Njagala mulabe pasta mulinde, bamuyira asidi. Olwaba muyira asidi, mukyala we yali afumba mu maka, pasta omu n'amuwasa. Naye yenga bamuyiride asidi afuse ekitagasa. Eyo yensi. Estegeze ya hira pasta mulinde asidi. Yali asobola okolachi. Okumutta. Era mulabe abantu bangi. Ng'omukyala yennyini oluusi. Ya akolaganye n'abatemu. Nebajja ne bakuyingirira. Njagala gwe munnayuganda. Teriyo mutemu. Teriyo mubbi. Aba bamenya amayumba. Oba batega abantu ku makubo. Alina eddagala lye bayita olumanyo. Eyo njogera y'abagwagwa. Nti gundi alina olumanyo. Agakatona mugulu. Abantu bana abakuli close. Beba fulumya amawulire ne bagamba neddalo. Okimanyi ti edimiza esawa zina inamu obukadde ekikumi. Okimanyi nti esawa zino nakatudde aine emigga ataano. Okimanyi nti setyabule agenda kugula ttaka. Kusasula ttaka. Chovula baba gaga abasinga obungi bakola ebintu byabo mu peke yake mu silence abantu babuuza nti ani nannyini yake ebye nga tebamumanyi kibi nnyo okulowooza nti nno ggwe olina omutima omulungi mikwano gyo gyonna ogisembeza n'ogibuulira ebyama byo n'okutali kufa. Tulabye abantu bangi ababikkula ebyama byabannaabwe. Munno yakwesiga n'akubuulira ebyama bye gwe n'ojja ate n'obyanja mu public. Sometimes omuntu yenna ategeera alina okubeera n'ekigambo kye bayita twekisize. Nze nkubuulira amazima. Naye nga nkugambye nti ebibuuzo byonna bannayuganda bye beebuuza ku Nkubakyeyo w'Ebungereza. Aga katonda muguru. Biri na answer yes oba nedda. Njagala gwe muna Uganda. Webuze. Oloza chiva kuchi. Olina wasomu kazi na yavuwala. Atomu na naga gawala. Chiva chitegeza. Nti gwe wasizo webi sirani. Ate muna wasiza inene kisa. Guloza chiva kuchi. Nkubakyeyo abamu n'ali nnyo n'atuuka ku kisaawe Entebbe n'atatuuka Kampala. Naye nga Entebbe yabadde agwa ku kisaawe yakutte essimu n'akubira abantu be nti owange onosobola okunnonako owange onosobola okukola bw'oti anti kati ntuuka ku ssaawa ttaano ntuuka ku ssaawa bbiri. Naye nga ate n'ebyamu byabuulidde anti kakati nzija mbadde njagala tugende oli omukazi gwe baŋŋamba atunda ettaka mbadde njagala tugende omusajja oli gwe baŋŋamba ayina ekizimbe kiri nakyo ddiiru tugimalirize eddala lumu. Mwali muwuliddeko abantu abava ewaka ng'agenze kusasula ttaka n'atadda babbulooka baakolaganye nabo okugenda okugula ettaka ne bamubuzaawo. Era gwe wali owaddeka wono weebuuza nti lwaki abantu abasinga abagula ebintu mu bank money mu sente mpitirivu sente basasulira mu banka appointment zibeera mu banka nti tusisinkane mu banka bweti. Wabula siri akusisinkana nansana ewazana simanye emitiyana tusisinkane ekalangaalo ku ttaka. Gwe kyo wali weebuuzaako nti why? Era gwe wali weebuuzizzaako nti lwaki abantu abamu bakola emikolo in a silent way.
Enaku ezo mwala ba omukazi gwe bayita Desire Luzinda ne Levickson bakola omukolo nga mu butuufu gwe guli very good bayita ko bantu bano ninga te Desire aina erinya aina ku sente asobola okukola omukolo ogujanjawaza Levickson aina sente ezisobola okukola omukolo ogujanjawaza ne bakola emikolo gyabwe nga giri diplomatic atenga mifunda. Why do you think so? Not all glitters is gold. Echifuro omuntu w'omuwendo. Sinyambala, sindabika, si lulimi lwayogera. Naye ekyo ekimuva mu brain, ngamba obwongo. Kyekimufuula kikyali. Gwe tewegomba erimizaaya. Wamma omwana wa Alice Nakakande. Genda mu maaso. Kubanga abantu beekengera. Inze erimizaaya. Obwangu bwange bungamba. Ntika kuza banyiga munyige. Bayinza okuba tebamunyiga direct. Ninga bamunyigisa science. Nga bamunyigisa science. Gwe buzemu. Bagenze ku honeymoon. Bali fudde babiri. Yene omukazi. Omusajja yafudde. Omukazi yali atya amazzi kakoza n'agenda ku mazzi yekka omukazi yasigala mu woteeri yenga tayagala kugenda ku mazzi oba baagenda naye kuba mu sitole unasiwulira mu sitole ya mukazi gwe munda Uganda nkwegaire njagala obikkule obwongo nabanyumizaako omuvubuka yava e South Africa n'omuditi ng'agenze kugula ploti n'abula tebaddamu mulabako njagala gwe munnayuganda omanye abantu bangi bavaawa wawawa n'agenda Uganda accident n'emulya mujjukira omukazi asikali gwe yakuba essasi ng'omukazi ku lw'okuba abeera Bungereza asikali alaba omukazi afuluma n'akasawo ayingira n'akasawo n'alowooza nti mulimu omudidi ku lw'okuba abeera Bulaaya n'amulya essasi bwe yamala okumutta nga mu nsawo mulimu emitwalo mukaaga nga tegiwera na kkumi kyokka si omuntu abo be bannayuganda bw'abeera nga munnayuganda asobola okulaba essaawa eno n'agamba nti edimiza essaawa eyo ŋŋenda kumuteega n'agibalirira nti edimiza yo okukwata essaawa eno ey'emmiriyoni omukaaga negenda ku mukono gwa Edimizaya nti omukono gwo nteko okugutemako olusi n'atamanya nti essaawa eno bampampe kuba ge mazima nzisobola kukwata miliyoni kumpi kumi nti ngula ssaawa bampampe era nze tobulaba nti no bempeera nga ŋŋenze e Uganda essaawa nga zino nedda omukono gwange gubeera bbeeya bwe guti gw'omanyi teeka mu gredi gy'oyagala kubanga inze Edimizaya nakulira ku street ate bannayuganda ebigambo bye mbagamba mubiwakanya nnyo ku lw'okuba mmwe mwakulira mu zikalina mwakulira mu famire ezitegeerekeka ne mutamanya nti nze Edimizaya nina obulamu bwe nayitamu mu byalo gye nnakulira bwe nayitamu ku street kwe nawangaalira ne nfuuka profesa mu bintu ebyo kyokka ggwe ali mu kumpakanya era ali mu kugamba nti nze njogeza maalo wepimeemu wava mu kisulo ne bakulinyisa ennyonyi bw'ava mu kisulo n'ogenda mu hositeero n'omaliriza yunivasite ne bakutikkira ne bakuwasa oba n'ofumbirwa famire yo neegamba nti no guntu mutikke tumusabire visa agende mu America kubanga ayinayo anko we oba ayinayo omuntu we kati gubira tomanyi bwe bagatta ne bawuza street life kiriza ebigambo ebimu tubabuulire ffe embeera abagiyiseemu nti bw'otuuka ku street tongaŋŋaala okuŋaŋŋaala kwekulwa kwe kukwata essimu anti nkoma wange ennaku z'omwezi bbiri
ninda ko kuche ko airport nyanyanyo kakati mbade njagala eti tunonyea we kizimbe mbade kanzije tutsasule atofayo nzize dilo egenda kugwa omudidingulina ayo ye njogera ya mwe abataina street experience na ye omuntu alinga edimizaye nze kugamba bwenti ntingenda Masaka kozi nyambo kawali machindie tewali nsonga lwaki nkubulire ntambula zange zonna ogenda kumpeka nze bemba ngenda kulya mmere ku papazi wasema kula nkugamba mugana tusinkane wajalu na mubiru emmere nengena ninjire wasema kula duwacho ya gara otegeere esawa zengene okulira mwe mmere guo gendo okulosa sulire mmere ilanze bandange na nyige ndimu nyivu nyo okubena antino kwe gamba buli muntu avayo nga mwami kakoza ya muku vile simu na mutegeza ndimu nange ngenda jindi ngenda simanyi pakwachi simanyi ngenda wa ngenda wahane munu nga wachi yetu tiogula katila wumusajo muto wumusajo wabufu nanyi zibabadage na fuka mba parlamenta ya mbechi tundu che katuga ma RIP atenga teri yomu tuno mungu mainza kugama tuno no is suspected kwa ya kudemazi juu kila monsio na teri yodag teri yokoti ewoze sa dogo Nengo jiko bibyo nabyo nabyo na banayuganda okweyise neyise teri ya buvunanzi okuloza nti muli bakisa nnyo okuloza nti faba babulira street life tuina maalo tuina mitima mibi tetwagaliza bye bireta amaziga mu bantu bebiti nze kubulira nkubuzize kibuza kiri ize mu ntandikwa na gangi duachi ba president bawangala abasinga Duwacha abaka abantu aba bebiti wabe nono kabaka ba queen ba wangara ensonga eri eji kwekengera omuntu yenna wero kaminga buli muntu amaliriza afudde oba amaliriza ngali mu miserable life kankugereza ekintu ekyangu omukazi ateke engira yakkiriza buli muntu trust me abera ine myaka asatu nenga labika ngo wenkaga kuba buli musajja jamwe bakako kuba teyeke engira afunaga lwadde azalaba na bata yagala n'abasajja bakiri nti gwe bulirola banyenyaka bina n'ogambo yomuyitamu Sometimes you go quaking it. Abantu bali bogenze okujoga n'okola embaga n'oyita buli muyimbi si basanyufu kuba by'okola nabo babyetaaga gw'obeera Bungereza obeera America Canada oba Sweden naye munno oli gw'oli mukweragirako abuuka myala Ayinza okubeera nga alina amakaage gwonna wona wagayina naye naye yeegomba abaana b'okubeera nga babeera ng'ababo naye yeegomba okubeera nti gwe bw'ogenda obajooga naye ayagala abajoogemu naye ate gwe gw'oli mu kutegeeza n'essaati gy'ogenda okwambala waliwo gayi akoze waliwo gayi gwe eyakola statement mbusimanyo omugenzi kakoza yangamba ngende munu mufunire ku sente zagenda okukozesa muhane mun era ngenda nenzireta nemu funira ne moto kane driver awe chibuzo edimizaya Nchete olola wenti nenteka kone kushoni make nene.
Bwagendo kumufunira sente. Sente za alimeka. Inti weziti. Ok. Onkaka suuti ambu ino sente zizu wamufunira. Sige wafuna ABCDD. Iguo chumanyi intina haba yae baso wano kuge enderako. Eh? Neba kupima. Neba labanti ino edimizaya. Uya agenze muliyatu. Neba manyati ino wano kekasera akatufu. Neba kulira aizulu kumazi. Buli muntu yana neye kuwa santi gundi ya gude mazi. Nyinga bakunyize. Tuhuli langa kwa muntu avuge motoka. Nafuna accident, nyinga accident impime. Ulina sawo nafirwa Benz. Nagamba kasajja kano baka kazi kano kankalie. Na yenge visingo kuleta amaziga na dela mubi intuwi na abantu abava mkuku mikolo jawi wejiti. Ebera disappointment. Girlfriend wo mtute. Oba boyfriend wo omkaza mtute. Wasubiza okuwa so omukazi. Oba omukazi ya subizo kufumbirwa. Nemoe disappointing. Era yeye nsonga lwaki sometimes olaba ku mikolo gy'abantu abamu bateekawo bakanyama oba bateekawo security y'emmundu. Era ennaku zino bannayuganda bagenda bategeera bye mbasomesa bangi tebakyakkiriza birabo ebiri physical. Bw'obeera nga edimisa yagala okumuwa ekirabo kati ffe ewaffe tukozesa swish nsindikirayo akasente kagende ku akawunti yange nja kulaba erinnya lyo. Okusinga okujja n'agalabu, agaboksi n'agaboksi, nga munno omuteereddemu eddagala ly'okusiraana. Kiki ekyatta Nkubakyeyo w'e Bungereza ono nga yaakava mu mbaga ekutulana ebitooke ate n'afiira ku mazzi mu kaseera ka hanemuunu. Kkiriza oba gaana. Nti omuntu eyeekengera awangaala. Omuntu awero kami nga buli muntu yenna nti nze ndi wakisa nnyo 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 nnyo. Kakoza umula mirembi ne wannumye ero nnuma. Kakoza nnuma. Kuba omuntu bw'ava ku mikolo ekibatuwala ku hanemuunu kuba kuwummulamu kwerya. Kuwa bila musanyu. Era chovula babakazi abasinga bava mwane munu nga bali imbuto. Kuwa tebida yomuli mumulala. Bakera kuweria. Kuwekite misana kuweria. Mutuntu kuweria. Chiro kuweria. Kati sente zi za koze. Ata abantu abamoba na abave ulaya. Sente baze ula mubanka. Nagena nakolo umukolo. Kala nzo kuwata ze uzenga saving zizi. Abantu abali ebulaaya. Duwaji temukkiriza. Teacher wa muedimiza ya vyaba somesa. Rest in peace. Nkubakyeyo munnange. Kakoza. Enjawulo kusoka yo. Nina fesayo natujja. Assalamu alaikum.